beat. Nkolanga Kadaama. Ekinkoze sanga Kadaama kubanga nako okudaga kati bwe sikole nalyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kulanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba. Kira, padde nsaba kwogera mu kona. Yogera ekikuluma. Naye naawe padde manyi wansonyiwa Bukirwa. Naye kimanyi Bukirwa nze siyina mutawaana gonna, siyina nsonga, toyina nsonga naawe ekunyiiza bw'otyo. Biri tubiveeko. Kuba sizizo nnyabo. Yes, sizange kituufu. Naye kati linnya ogenda ozikola ozimpi tubiveeko. Naye kati kansooke nkubuuze Bukirwa. Olinyiiga mpaka ddi sente oli bw'aba yazirya dda tezigenda kudda. Bw'aba yazirya dda tezigenda kudda. Olw'onkola ntya? Kwegamba nagenda manyi gange gonna nga malire mu ye. Nga malire mu mmwe. Mama. Kakati Bukirwa. Yes kaloli eyalya sente mama waffe. Naye Bukirwa si ffe twalya sente. Nze Bukirwa n'ebya sente nali sibimanyiiko. Nabitegera luvannyuma nnyo. Naye Kevin azze n'aŋŋamba mbu omukayukidde omuyombesezza mbu engoye z'ayambadde simanya bali ku sente zo. Mukayukidde? Temwandimpulidde nga mukayukira. Nani? Oko kwe bayita okukayuka. Naye ate olaba Bukirwa oli sengaawo mweddira omuziro ogwo era ekitundutundu ekinene kiri ku sayidi yo. Oli sengaawo wa kikaakyo ffe just tuli baana bwana atuzaala buzaazi. Omusege guzaala musege, embwa ezaala mbwa. Bukirwa, nze nandirowoozezza embeera gy'olimu. Wandikoze eki wandigyetusonyiye n'otaddewo oluwonko wenna otaddewo obukyayi. Bukirwa nali mukwano gwo naye Bukirwa tokyayagala kumanya. Lindako, wali mukwano gwange n'obimanya n'obigamba abala n'otabiŋŋamba kati wayita mukwano gwange. Naye Bukirwa lindamu katono. Bw'abeera nga nze nagenda ebweru nesindikanga sente n'obimanya nti baazirya osobola okujja n'obiŋŋamba. Ebigambo byanviira. Nviira. Nze Bukirwa okugenda genda. Naye Bukirwa wakoze bubi okuyombesa Kevin bambi yazze naye alina ebizibu bye ng'omuntu. Namuddako n'omuyombesa talina wadde kyategeera. Era ava bimbuza yamubuzaabuza mubuzeebuze. Alikulese liriri. Nviira. Tambula onviire. Era sente tezikyadda. Kati owulira otya muli ka pressure kakendedde? Ka pressure kakendedde. Kati tewakyali kyenjula. Naye era kyakusanze omuntu gw'oliko omwagala ate nga n'ekirala oyinawo ekikalu kyokola ki? Kyeninawo. Kyotunda. So kasita ekyo wakikoze ekyemanyi kati simanyi wazimuwadde watunabo. Mbadde nazimuwadde. Wazimuwadde? Nazimuwadde. Ekitegeeza yasanyuse? Yasanyuse. Ayinza butazanyuka kubanga mukazi wattu ke mwayogedde nti yategedde amazima buli omu nti yamubbye. Kati kitegeeza mu okubanga gwezizo wakiri wazimuwadde. Esanke nazimuwadde. Kizaamu kumaanyi waba tyakimanya nti gwe tewakoze eki. Tewabba. Era nsekeredde bano abamugamba ebigambo.
kati tagenda bakyawa oba agenda batunywa atya mu maaso wakati kyemanyi naye weekazizanga obakuba bukubi mupiira nabakubye omupiira golo n'enyo singa we ye yazirya abantu bazibu bosi ba n'olya sente za munno zonna bw'oto n'ozimalawo naye sikaki sinange bw'ozimpa nzirye z'ez'obwereere kati sente ezo zigenda ne zikusanga n'ebizibu kati nga lwaki sizirya by'ebizibu bibaawo nange bw'ozimpa nzirya bizibu bibaawo kati pulaani ki pulaani ndowooza pulaani naguze nafunye ne wengula waguze awantu awalala eno obeera eyo mu kyalo wano wenyini wetutudde olimba wano wange ssebo tuli ku butaka ssebo era bukirwa ngenda muleeta wano sokoleke kati ngondese muzigo semakula nkuleseemu oyiribemu nayo bibyo kati landiroodi kanjigganye obadde otera okumusasula amangu naye era tajja kunsobola yakuyingiranga kiro nga nfuluma mu ssaawa 10 tofaayo newekaba n'abakaganye ojja kunkoonako nga nkwatayo kenkutte kaakati nga sinakukoonako lwaki tompadde eyo bubwiku zino ze baakuwadde lwaki olinda mmala okukugamba era kwatayo kyokutte gwe tofaayo kubanga nze nakuba akasimu ak'ekitiibwa kamogo kukwasaganya naye ate kyemmanyi naye sikiwoba waviiriddeyo awo ku sayidi y'akamoga omanyi nze ndi w'amazima nnyo talina kye yampadde saamusabyeko yadde ekikumi kugamba nayagadde biyitewo mangu nnyo ng'okole ki mpitewo so sayagadde bikaluubiriza nti ate ntemeraayo aso kati gweoba osobodde kyonna kyonampa oba 5,000 nga giigyo nti oba 10,000 n'ataano sigagaana naye Nora amazima ddala naawe Nora gwe Nora wange nimudda ku ssente zange ne mbuzirya amazima ddala amazima mbaddeyo mbonaabona bancunya nkola nebakira essaawa 2 naye ne mutasaasira yadde eddakiika n'emu bweti kwegamba muziridda ate ekisinga n'okunuma n'embeera naawe weeta nti oli wange tusula ffenna mu nnumu emu naye tosaana kungamba n'otagezaako yadde okungamba ekintu ekimu bwe kiti kyokka n'ekisinga okunnuma amazima ddala n'embijja mu bantu abalala nga gwe gwembeera naye tosolina nakyo sobola kungamba lwaki temusaasira naye Bukiru lwaki onenyanze ekisooka kya byonna ssente tozisindikirangako nze nali simanyi nakumanya nti ssente obadde ng'ozisindikira maama kati lwaki oba onnenya si maama we yazirya ate gwe si senga we yazirya nawe kenyini senga wo guli musaayi gwo tolina kunenyanze nze munaina obutabigamba kwonna nga saagala olumwe kasaagala owulire kuluma ng'osaagala owulire ennyiike abantu temuli beesigu nze era olunaku lwe nakizuula nanoonya neŋŋamba oba nsaze magezi ki kwe kuyita mukwano gwo ne mmugambako ati lwaki tewanneegambye lwaki tewanneegambye n'olinda n'ensukka n'embifuna mu bantu kati singa abadde ggwe nga mama wange yalidde ssente zo singa kati oli owulira otya mumanyi okubonaabona kwe tuyitamu kyokka amazima ddala n'omukwata ssente zange ne muzirya aye ne mugattako n'ekyokwagala okundoga Bukirwa nze siryangako wadde 10 kyonna ekyo n'ekimu n'emitwalo 3 ge nakusaba Bukirwa tewagampa nga nze nali mmanyi oganye na buganyi kumpa ssente
kuba ali mukwano gwange tukuze ffenna sisobola kukola kintu kikulumya. Kyonna ky'onaasiima. Naye ate Kamuga tasobola kuyitiramu awo. Mulinde kagenda kutemerayo kakutemedde wekanaggwawo nze ng'oŋŋamba. Kaakati Bukirwa ki ekiddako? Bukirwa ekiddako badde njagala kwogereziganya naye ndabe nga musembeza kumpi. Alabye akuwasa? Njagala musembeza. Onaasobola embeera y'obufumbo Semakula. Kitasoboka. Bangamba abakazi abo bawaamu ku stress kwegamba. Bangamba si bangu weetegese bulungi. Naye era buli kimu kyakugumiikiriza na kuguma. Kugezaako. So olutalo lwetegekedde. Kandwetegekere. Kanduyingire. Kakati ekitegeeza ogenda kuddanga nga bakuteerayo otuzza otwokya ng'onaabako. Akamere nkasangawo. Akamere? Leero akakomando nkasiibudde. Naye ekikomando kiviikako. Nze nina kyali wange mufumbo. Naye ye buli lwe bamuwa emmere wekutabaako kacapati tagirya. Kati omuntu ng'olina omuzeego gwe wamanyiira oba wagumanyiira kati muganda wange era ojja kubeera awo gye tukanyige. Kakomando mpozi nga nakanyigireeyo nammwe. Naye kankusabire bitambule bulungi. Ekirungi nti omukyalo oyo manyi mwana nange mbadde neeraliikira ngamba mukazi wattu ate yawaayo akasente ke baakabba. Kati embeera eyo ng'ekola ki? Ffenna etutiisa naye oba wamusootinze. Kale teyafiiriddwa wonna aba yafiiriddwa ewa ssenga ewuwa ali kuki? Kumulamwa. Ali kumulamwa. Kankusabire naawe bitambule bulungi kati okoleko ka bizinensi. Ka bizinensi era kembadde mbala nga waliwo ngenda kuggulawo ekiduuka awo. Kiduuka? Ebintu bya mathematics onaabisobola? Tebisobolera ggaana. Ono ensoma embaliriro jazzikwasaganya? Njazzikwasaganya. Kale nze njagadde kubuuzaako na kumanya bw'oyimiridde na kikyozzaako naye embeera weeba bwetyo bweri tewali buzibu. Kati bijjeni mbirekedde mmwe. Tolina gw'omulekedde nze jeni simusobola. Nali mulaba wagenda omuyingiramu nga nange nkola ki? Mulaba nze mmanya ze saawukana na nsimbi yange. Kaakati omuntu okukulaba nkoko kunyumyamu kimu bibiri simanya gundi ono zino chapati ennene ani pizza kimu bibiri gundi nze tebanjoyezaamu bati akasente kange nange bwe nzirya zimpoomera. Jeni ye badde mubalekedde mwejavaane. Omulekedde lubo wampozi. Mulekedde lubo naye sinzi. Anaayitirayo. Lubo nti yebwatu zembeera ze. Kale. Coconuts on the beat. Nkolanga Kadaama. Ekinkozesanga Kadaama kubanga nako okudaga kati bwe siikole nalyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka madamu bosi emilimu wondetedde ogikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasiima kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji ekinkozesanga Kadaama kubanga nako okudaga bacunya Kadaama ne bavuma ne bakuba Kadaama musala baguma